Baba kulembeze b'ekawempe basattira oluvannyuma lw'okutubira n'omwana w'emyaka 15 akati bagamba nti ono asiiba abakaabirira. Waliwo omuwala w'emyaka 15 atabudde abakulembeze b'omu kawempe ku kyalo Mbogo oluvannyuma lw'okugumba ku woofiisi ya Ssentebe ng'akaaba ate nga tayogera nga tebamanyi baŋŋanda ze ekintu ekibeeraliikiriza. Yali ayitaba bulungi nnyo era nga twogera n'atuuka n'okuŋŋamba mbuuze nsabirayo wa Pastor Tom, konze wa Pastor Tom wa n'aŋŋamba emutundwe. Ekiraga nti awo yali ayogera, yayogerako kuba anamuwulirako ng'ayogera. Helen Nassali nga y'omu ku baalonda omwana ono annyonnyodde embeera gye yamusangamu. Teyaŋŋamba nti mbadde mbeera wa gundi, yaŋŋamba ekigambo kimu nti mbeera wa boss. Ne musaba ntwale wa boosi, naye wa boosi teyantwalayo. Kyokka kiteeberezebwa okuba ng'omwana ono alina we yali akolera ne bamuyisa bubi n'atolokayo, bw'atyo n'asaba abamanyi omwana ono okubayamba. Kitubule nnaagezangako omukwata ku mukono agende antwalewo, soke tulabe w'avudde twogereko nabo. Omwana ng'ayongera kukaaba kati nekimpa ekifaananyi nti kyakajja abadde alina gw'akolera n'amutulugunya. Ssentebe Muhammad Kalule alambuludde ku ngeri omwana ono gye baamufunamu. Nze kati yammanyiira ne bwe ŋŋenda eka asanyuka nti mungi, n'omutomola tasobola kumutwala kujja nga Bazaddebe be bateekwa okumutwala, kuba wano bayagala wayagala gy'abeera we namuteeka n'omukyala gwe mulabye era gwe munatunulira ku TV omukyala amwagala nnyo kuba bye bamuleetya wano. David Tamale yakusa. Bale kubeera ng'oli ku Bukedde TV 1 hatwaba olunaku no olwalero, gano ge gataliko mutuntu nga gabya mizannyo yenze mpaji Farid. Nga tutandikidde ku ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes, wetwogerera egenda maaso n'okubeera nga yeteekerateekera eggwanga erya Algeria mu mpaka eza Africa ez'okusunsulamu, era nga omupiira guno agwa kibinja kya mukaaga. Leero ttiimu y'eggwanga erya Uganda erina omupiira gwegenda okuzannya wali mu kisaawe ekya Irundu Township mu disitulikiti eye Kamuli, era nga olunaku lw'eggulo bagenze maaso n'okubanga bafuna okutendekebwa kwabwe okwasembyeyo ku St John Bosco Technical Institute, era nga babadde wansi w'omutendesi gwe bayita Micho agenda maaso n'okubeera ng'atendeka ttiimu y'eggwanga erya Uganda. Uganda egenda kubanga etuuka n'eggwanga erya Algeria ennaku ez'omwezi genda kubeera 18 omwezi ogujja, era ng'omupiira gugenda kubeera mu ggwanga erya Cameroon gye bagenda okuba nti bazannya mu kibinja ekyo. Uganda omupiira gwe yeetaaga okuwangula okulabika nti etanga.